Yes. Atusewo yenna gambe nti hallo. Atusewo wenna gamba nti hallo. Mbalamusizza mwenna. Nekiramuse kirungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenna mujebale ko jonna je mutusa kengalu buli atusa sharing program. Buli atusa yongereyo program. Buli atuse aberenga atumbiza. Muberenga mutumbiza program. Muberenga mutumbiza program. Yes. Sharing a video yongerayo video. Tuberenga tulaba byetu this supposed to okulaba. Mwena mwena mbwe baziza nyo mwena. Abwe mikwano mwena. Bakansalaz ba feba. MPs ba fokuve chiboga. Mwena mwena mbalamsiza nyo nyini. Yes, tumbiza video, sharing a video, era nga bwe tuli tuberenga shares zisinga comments. Shares ziberenga zisinga comments, mbeba ziza nyo mwena, okubera nga mwa sharing ze video yange rije nasobode mwena aba subscribe nze ku YouTube channel kojo mugezi mwena mwebale nyo mwebalire date mwirabira. Okusubscribinga kubanga wabera ye ebisinga baganda baffe betukolagana nabo bakola nnyo ebisinga okubeeranga bateekayo ebisinga awo nakalema Maria nawe nkulamusiza Kimbo wa Ibrahim namwenna mbalamusiza buli atuuka share zitaano olwaleero nzize n'amawulire agennyamiza continuation omanyi mwenna mubadde mulaba lwaki Museveni yateeka nnyo essira ku baganda baffe yakwatira echa ekalangala kakati tubadde ne breakthrough investigation eje tubadde tukola tubadde ne breakthrough nsaba otumbize video eno investigation eje tukola tubadde ne breakthrough njagala mu tagingire mwenna abali na abantu bamwe bawambire ekalangala ebintu bingi nnyo byabakolwako ebintu bingi nnyo bibakolako mwenna mubadde mulaba abantu abava ekalangala bachuma kya Yesu bajja nete tubalaba bu bano simanya bandi bonna bajja balwadde bayitirivu twebuuza what is going on kati bwo yagala okufindinga out what is going on and what is going on to all our arrested comrades muveyo government bwe yavudde wano okutubulira abaana baffe betute yagambye abaana 17 that is very shocking parliament ya Uganda ne ministry wa internal affairs bavuddeyo ne bagamba nti bali 17 naye over 500 children tebalabikako tetumanje bali tetumanyi kyakola so bobo yagala okumanya byonna ebyabakolwako baganda bafaabo bebave kalangala ne bajje Masaka kasijagirwa barracks ne bajja Embuya ne batwalibwa Machindye ne batwalibwa Ebombo sharinga video eno tumbi za video eno tambo za video eno njagala okubanyonyola olira so please kwate kalamu kwate olupapula oberenga obuliriza bino bigenda maaso bannange bannayuganda mwenna kino njagala okukiddamu wano nga nkozesa omukutu gwange guno buli muntu gw'olaba wagira Museveni buli omuntu yenna gw'olaba awagira Museveni oyo mulabe wa gwanga nambemu kino nkiddamu buli muntu yenna gwe mulaba wagira Museveni oyo ye mulabe we gwanga nambemu singa mulabe bintu Museveni byatukola ne banne nga akozesa abantu be bibatukola byetuogerako wano bibakola byetuogerako byebiyitirivu okuvaawo kwa Museveni kute kugenda tuletere dibu dene kino nkiddamu okuvaawo kwa Museveni kugenda tuletera edibu edene ennyo ate abamu mujjukire nti bw'ofuna edibu ng'okuze erinnyo terimera so mwe bannayuganda mujjukire mwenna nti fenna twakula ne tujjamu galiga milk teeth kati amannyo ge twajjamu gano gaasigala kubeera ga permanent
Museveni buli watu kuba amazima ga Katonda okuzzaawo bagenda kuzzaawo sementi. Tebagenda kuzzaawo mannyo gali gali original. Kino nkiddamu. Bwe mukkiriza Museveni, bwe tukkiriza Museveni n'abeerawo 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 n'abeerawo. Of which tetugenda kumukkiriza. Baganda bange, bannyinaze. Kakati nze kojjo mugezi newaayo nabawaddeko mu programu yange ewedde. Nzija wano n'okubagamba kino kyonki bagamba ebyo bizonto bya moyo diversion kino nkiddamu ebyo bizonto byammwe kubanga Museveni kyatayagala kulaba nga internet yene refocused tayagala kugira banga refocused ku kyagulanyi tayagala kugira banga refocused ku nkofire ne myufu ayagala nnyo okutubeera nga bakutukola ki kubanga gwe zonto gwotu teno muwa no muwa beiro yena avayo nga muganda wange Edmutwe ngo yagala musalamu na mutima na yagala muganda wange Nubian Lingo yagala mukola ki. I don't buy that nonsense. Era mu na Uganda gwe andaba wano gwatumbiza video yeno. Don't buy those nonsense. Stay focused. Lwaki generation yeno Museveni tujifudde nti okuba yonja ulo inyo because we stay focused and we are focused kubanga we have a very ambitious. We have a very strong leader. Bobi Wine is a very ambitious and a very talented leader at leading into focus. Najja wano nembagamba. Nembagamba mwa bakyamanyi Bobi Wine edda. Ate nedda Bobi Wine wankubadde yakubanga essadda n'akuba buli kimu naye yabeeranga focused. So munsheyaringire video yenu. Mujongereyo kati nga sinaba kugenda wala Bobi Wine yono okusinga okumanya fenna fenna kubanga Bobi Wine is not leading a wave. Bobi Wine takulembera muyaga fetuddaye mabega ebigambo bye yayogeranga bo wulire ebigambo bya Bobi Wine bye yayogeranga bo ddaye mabega gwandaba wanongo oli oyina internet alhamdulillah dayo tandikire kunyimba ze ze yayimbanga nabagamba wano kamiliyoni munnange bo yayimbiranga abo bayuda tuyita nabo ainawe nyimba ze yayimbanga nenga banga kamiliyoni ali focused kenzo munnange nembalaba ngabo nanga bali focused ne time came ostegera. So Bobi Wine ina ebigambo bye yayogera wano n'omwamyo n'omwana ono I'm
Kakati oyo mwana mwamuulira ebigambo bye yali agamba Bobby. Ebigambo bye nakwatamu Museveni akubagana nnyo besije kasajja Museveni lw'omugirako nga buli lw'omugirako nga kati eyo zero yoyo nayo natwagivaamu. Kakati back to the topic. Baganda bange mwenna, nafunye ebbaluwa wano okuva mu bannanga bali ekitalya. Njagala muwulirize ebbaluwa eno. Nafunye ebbaluwa eva mu bannanga abali ekitalya. Kansuubire nti tebaamanya ani yagimpeereza ne bamulyawo. Naye bannayuganda bannange, every day abaana baffe lwe babeera ekitalya. There is a lot of atrocities. Waliwo ebintu bingi nnyo ebibakola ki. So nafunye audio ne bamala ne babimpandikira n'okubimpandikira. Naye mbadde nsaba mu sharing video eno mbasomere ebigambo bino. Bwe nnaabasomera video bwe nnaabasomera ebintu bino ne mumanya ki ekigenda mu maaso lwe munaategeera lwaki twetaaga okuggyayo baganda baffe abali ekitalya. Kino nkiddamu, ebbaluwa nagifunye nga editeiringa okuva lwe baabakwata ekalangala ne babatwala e Masaka, ne babatwala ne beyimirira, baabalyawo batya, baatuuka batya Embuya, baatuuka batya Makindye, baatuuka batya ekitalya. Era ekitalya eyo gye bali biki ebibakolebwako? Kubanga kino njagala okukibagamba, I've got bad news for you. Mwe mwenda abagenda okundaba n'abalaba video yange n'abaligiraba nti bannaffe bonna betwatwale abali ekitalya, okuggyako baraka ya Allah, naye abasinga they are not going to be the same as they went. Kino nkiddamu, bannaffe bonna abali ekitalya abasinga bagenda kuvaayo nga tebenkana, tebakyenkana. Era gwe bw'oba olina omwami wo, bw'oba olina omukyala wo, I'm very sorry to tell you this, but I have to. Kati ebbaluwa eno njagala musharinge video, mugisharinge bulungi, mugiwulirize bulungi. So muwulirize ebigambo bino bulungi nnyo. Bw'oba ogamba nti kojja akola propaganda, bw'oba ogamba nti kojja genda ate kati nkakasa ekitalya temukyasobola kubawuliriza. Ne the only thing kye tulina okukola ffenna bannayuganda nga Bobby bw'atugambye nti, bwe muwuliranga nga Bobby abayise, bwe muwuliranga nga kansala w'afuuye firimbi, teweekwatanga. Bobby akizzeemu n'akigamba abantu b'ekiboga, agenda kigamba ensi yonna. Bwe muwuliranga bannange nti efirimbi evuze, naffe eno mu diaspora, kubanga ffe eno mu diaspora mwatandise okulaba. Ffe muno mu diaspora twatandise dda, ffe eno mu diaspora tuli kuwandiika. Okitegeera? Kati tugenze mmaaso. Njagala musharinge video eno ntandike okubalaba. Njagala shares zisingeko. Kaakati tutandise bwe tuti. Bwe wabaawo ebyetaaga okubitranslatinga mu Luzungu, nga gwe Oluganda owulire nga njogera, nga tosobola duwulira nga ndusoma, naye Oluganda angezaako. Ku nnimi ennyingi ze nnina mu mutwe, Oluganda angezaako. Kati tutandise bwe tuti, njagala mu video eno ebeereko shares okusinga comments. Tugenze maaso. Olunaku olwasinga okutumalako ebyewungula lwe baatuteeka mu kasenge akamu, ne batandika okuyita omu ku omu mu kasenge ak'enjawulo,
abajasi bali mukaga nga omu ayamba de gloves omulala akutte simu eya smartphone yenga akola gwa kwata bifananyi bulikikolebwa kakati abantu bano bwe baba kwata ne baba twala balina akasenge ke baba twalamu kati akasenge ako ke baba twalamu nabagamba nti abantu bano baba groupinga waliwo the first 10 the second 10 ne the third 10 mwala banga abantu bonna bonna abana ababeranga ku Bobby Wine aba abamwetololanga bonna bonna ndoza ba police mwabala banga nga balina kamera zaabwe nga baba recordinga bulungi nnyo nga baba recordinga bulungi nnyo tugenze maso kakati nga wajja abasajja baalinga babiri ngomwa akutte simu nga bakutadde mu kasengeri bakuteeka mu kasenga akaddugavu ngomwa akutte simu eringange ne simu eno gyolaba esimu eno ogiraba esimu ngeno gyenkutte nge simu eno esimu eno ngerinako katochi kano ndoza mu katochi ako mukalengera kati keko katochi ke babadde batugamba tugenze maso ngomwa yamba de gloves omulala akutte simu ya smartphone yenga akola gwa kwata bifananyi bulikikolebwa bwatyo buligwe bayitanga bakulagiranga kumpaka ojjemu engoye zo zonna osigale bute nga bwe wazaalibwa walingawo omujasi eyagambanga nti kati saba esalayo esembayo bannaffe bano baba malanga okubajjayo ne babaleeta mu kasenge nga waliwo aba abantu ababiri waliwo omujasi abanga omusawo kubanga abaana bano baabeekengera nti balina zi cameras kati baana bano nga waliwo omusawo ffe mu lulimi olwaffe olusawo tuluyita lwa PPE nga yamba the personal protective equipments ezo ziba gloves kaberawo ne kagawuni kano kati ngono omujasi amugamba nti saba esala yesembayo omujasi yali ayambadde gloves nga akukwatirira nga bwakunyiganyiga buli katundu ko ku mubiri omuli ebitundu byebyekyama naye nga ffenna twabuuza ddala kiki kye banoonya wano ngenda kubabuulirawo n'ekikyamu kati nga bamaze okukukwata baakukwatanga abo abaana baabakwatanga nga babayambula baasookanga kubayiranga mazzi gookya bwe baamalanga okubayira amazzi akookya nga babambula bakwambudde bakutaddeko simu barikoodinga buli kimu baagala kutwalira kamanda waabwe bamugambe this is how we are doing things kaakati abaana abamu babafumitanga engalo emabega abaana abamu bagamba babasiyaganga n'okubasiyaga kino nkiddamu abaana abamu bagamba nti babasiyaganga n'okubasiyaga ne wabula Museveni kiki kino kye twakukola Museveni kiki kino kye twakukola lwaki totubuulira okuva eruwero okuva furonasa okuva ekayunga okuva okoze buli kimu kyonna kyonna ekiyitibwa ekibi ku nsi ya mukama kuno okuwagira Bobby Wine olowooza musango bannange ntambuliza vidiyo eno okuwagira Bobby Wine si musango wali otuteze wano byakena wali otuteze wano bimawo wali otuteze wano biguni fene tulabanga ebyo tebitugenda tukola ki ne tusalawo ne tugamba katuwewagirira abantu abanaatuzza Museveni nga gwe bw'oyagala okuzimba Tutsi Dynasty naffe bwe twagala Obuganda bubeerewo bwe twagala obukama bwankole bwe bubeerewo bwe twagala obukama bwa ttolo bwe bubeerawo bwe twagala obwakabaka bwa lw'enzululu bubeerewo bwe twagala obw'abasoga bubeerewo that is what we want there is nothing more we want from that only that Uchitegera. Only that. Gwene bw'osigala wono choosing nti ogenda kubera mu Uganda. The only thing we want is twagala gwanga lyaffe back. That's the only thing we want. Neno otubonyabonya to this extent.
n'okwata abaana babandi abatalina yadde mundu nobat kati nno n'otaswala n'obaleetako just magazine y'amasasi okwata banubianli obakwata mu bitundu byabwe ebyekyama what are you looking for ate omaze wa recordinga what are you looking for Wachi chichicho yogera chichicho bananga bamwizo okulowoza nti noze nkola gulaba wuno ne Sami Mighty Family wuno yabikugamba ate buli mwana gwota yenna gwota ngomuteka ko condition kati awo mwana omugambye nti asabe salaze Esembayo, omujase yali ayambadde gloves nga akukwatirira nga bwakunyiganyiga mu bitundu ebyekyama. Olunaku olulala nga alubamaze kubanga baakikolanga luddiriŋŋanwa nabagamba the concentration yabwe yali ku first 10. The first 10 abo mubamanyi ne the second 10. Nkakasa the first 10 tebakya functioning nga bulungi nnyo. Bakwatanga omu nga bamuyingiza mu kasenge nga bamukona kona what is very worse is abaana bano mwabasiyaganga abawala waliwo omukyalo omwe yali mu nsonga ze ne mumwebakako ate nga mubaleetera nabagamba bano abasajja okumanya bazimu nabagamba mwe bannayuganda ekibimu mwe muliisa ebijanjaalo empiso nze kojja omugezi bali nzijja mu gundi naye nga mbabuulidde kituufu Nabagamba kazini yoyo yagende kongeyo bakwata batali yoni aba yasabali na sirimu ne babatwala mu kongeyo ne barepinga abana kati this is what we are experiencing obasiya gabana abana batalina kibamanyo okutte edi mutu omusiyaze okutte nubiani liyo kumusiyaze okutte madani magic omusiyaze Why? Because supporting Chagulanyi, gwe Museveni ngaba kusupportinga gwe kira, gwe blood sucker. Tewali n'omu yali abakoze kintu kyonna. Because we know we can live together. Okusupportinga Museveni, it's not a problem. It becomes a problem when it reaches this extent. Ebyana mumazo bakola ebintu byonna byonna mu recordings. Kuba recording nze mwagala kubera iyo malwaga mwenga mutamide iyo ngamutandiko balaba Muna Uganda okudemandinga njagala president wange kino ekintu bwe kibanga kye kivunika Uganda kivunike kubanga abaana babo naddala abo abaana bakuli okumpi campaign team ye yali okuli efunya humiliation eyamanyi Tugenze maso. Kati olwo baba maze obakola ebyekiro. Tolowooza nti emisana babaleka. Emisana they are not leaving them. That's why you have seen them lost weight. Edi mutwe bwali si bwafaanana. Mapu media si bwafaanana. They have lost weight. Okitege? They have lost weight. Muninde kukato. Genze maso. Kakati olwe misana. Eba activities ya chilo. Emisana bakugamba nti olunaku olulala batutwala. Era batutwala mu kisaawe. Buli omu ne bamuwa omusirikale nga amukolako interview. Awo wenyini buli eyamalanga interview nga bamutwala mu kasenge akenjawulo nga bamujjako omusaayi. Kino kye nabagambye kya organize. Bwe bwatuukanga emisana nsaba ontambulize video eno. Bwe bwatuukanga emisana nga babatwala mu kasaawe nga buli omu bamuwa location ey'omujaasi naye aba bajaasi baavanga mu medical team nga bamutwala nga bamujjako omusaayi. Kenjawulo ne bamujjako omusaayi nga mungi ebinkumu amaaso kye twategeerekako mu lugambo nti buli baali bakulembeza DNA baali banoonya okumanya abaana be balina. So bannayuganda bannange
It is your responsibility. Nga sinaba bapule ingira audio ya kantu kano. Kubanga baji mpereza kone mu audio. Njagala muwe soke muulirize bigambe ebyo. Banenge kwa jamba ade nisha kunimeze simu na yu kutu kako. Munangu lunako rasi ngo kutuma lake ebye ungu la koja. Relu nako. Kuba tutuwala. Mama ze tutu sama kitu safe house. Chipia ngu watu jie mchiri chikane jie batu usiza. Batwala mu kasenge. Naye ng'oyingira omuomu. Kakati tani yange we yatuuka. Mwalimu abasirikale mukaaga. Waliwo akunonanga ajja kusikambula amabeere. Omulala wakuba empyeno ku nkono. Omulala akusamba ebigere bw'ogwa wositoka. Kojja. Kati waliwo omu omusirikale ayambadde giraves nga mwali. Nga ye tayogera. N'omulala yali akutte essimu. Ya smartphone nga recordinga video. Kati yali recordinga video, room yali daka kati nga video yaliko flashlight. Nga video yekola shiye, we chitanga ala mwena, n'obudde bwali wachiru. Kakati mwenage, we yali amsika yali amade gloves, na alioka akola shiye. Atugamba jamu engoye, nebatu ambula rampaka, wino kwe ambula wena wena, no sitama, no buka buka. Na alioka kusonse kingalo mitundu biecha mambu, anunyo watadeo recorder, watadeo kamera, kujia che watu tusa kwa muganda wanga, basajia watu isa ubikoja. Eno, nebatani kukula shi, banabaku bimpienu bakuba, ono wakusokola, nebaku njiga njiga wena wena, nebaku tiga tiga, kati uramala na gambo na alikiria webama ni wakasuka mkabu ni wakuzahiri mchiri chivumu mchiri daki ujibatu kasuka angeyo mchiri danjoni kati nkera ni batu tuwala mchisawi bulio munga baku uo msirikali akola kochi interview ne interrogation uvawa bazadde bubani singo fidyo mlambo tuguwani byonne bali betaga. Awo, yana niko kujia, nebaita, afande jangu, onaleka FD smart, neba kusipa bloka kumabiri, neba kuambaza, kanukula nga kasiki kumabiri, neba kanyweza, neba seka mbloka, kujangu bulumi obuli yao, kujio bulumi obuali yao, neba kuambaza, mabiri wendangu olumulumi, gaba kubuza, wacha gulanyi, meeting ezibira ebiche bigenda maso biche bibira nga amaze goba na maudi mutubuli ebira mu meeting mwabambala ready kuduka la mbadde mukubanga nyimba za chagulanyi mutubuli chagulanya za kochi kujja ne batu tulugunya awo oli omusawere yatukolako oyo ye nkya mmanyi bulungi face mumanyi bulungi nnyo ye namwetegereza. Najja nakusiba emisuwa nakujja kochi omusaayi yatujjanga ko obucupa nga bungi obuki butyubu nafiringamu yajjayeko ndowooza obucupa buna nabufiringa nebabutwala kati bamala okunjalogetinga nebakuzaalira wamala okukolako nebakugamba weyambule neweyambula nebakola x-ray eno mu kifuba wenna nebaga breathing out nebakuba ekifaananyi nebakuba neno mu mugongo x-ray nebakutwala ali katanda nebagamba webakaawo nebakola scan eno mu kimu low abdomen eno ku uterus nebakola scan wamala okukola scan nebakuzaayo kimu kiruumu kati kojja batuzaamu ekyo ekiruumu. Abasajja basiyaga ffe, abasajja batukozesa kojja, abasajja batulugunya kiro kirambo navaako naddako navaako. Kakati enkeera nga onoono ojjudde amabwa ng'oli mu mbeera mbi, kati ono omusawo yatukolako ng'abawaawo ebipanado biki. Ninegayira omu ku kyafanda ekyankozesa ekiro nemuganyina akataka kange nyamba bante nyamba naleseyo abaana bange bato ate ndi single mother kati kyeyakola nakola ki nangamba ettaka yeeriri nemugamba gyekali nta ngenda dde okuba lyonna nkole ntyo nkozesa nkuguzizza kakati nangamba genda kati ekiro najja nakola ki nampita mu kaluumu. Ningenda ng'abalala bansamba bankuba bajjira bataano ku olwo
nebanyinza mu drone banteeka akoko nebanyinza mu kidrone bantu ali wange mukazigo kakati ne nkola ki ne enyena mbalanga baleeta ebiragato enettaka ne zijja endagaano kakati abamu ne bagamba katukomewo nze ne sikamu ne bankozesa enkakuleziraga nti ntunze ettaka ate nga deeti ziraga si ze zino nga balaga natunda ettaka lino emyezi esatu emabega nyenkola gundi sale agreement naye nga tekuli mannya gwano gwenguza kakati bali abagira ne bakumawo nebbaluwa ya LC nga LC eraga nguza naye tewali mannya kakati nze nensayini.